Abavubuka mu ggwanga basabiddwa okusigala nga bakkakkamu mu kiseera nga kino ekyokulonda kwa bonna okusemberedde anti kubulako mbale bubazi. Minisita Omumbeezi avunaanyizibwa ku njigiriza ebisookerwako mu ggwanga, Rosemary Sseninde, yakoze okusaba kuno bwe badde awayamuko n'abakulembeze mu Kampala ku nsonga ezeekuusa kukulaakulanya abavubuka ssaako n'okubazzaamu amaanyi. Sseninde agamba nti nga kaseera mulindwa bwe kongedde okusembera abavubuka basaanye okusigala nga mwanattu bakuuma ddembe wabula si olw'enjawukana eziva mu obufuzi. Bugenda kubeera mwaka gwaka naye sayane gwavaawo mpitewo olw'ebyobufuzi ebigenda okubeeramu ebingi ennyo. Naye njagala okukubiriza bannayuganda mbakubira omulanga. Eggwanga lyaffe ffenna, oba oli wa kibiina ki, oba oli wa ggwanga ki, oba oli wa ddiini ki, lina eggwanga lyaffe ffenna. Noolwekyo ebyobufuzi bibeera byakaseera katono nnyo, bireme okutwawula, bireme okutulwanyisa, eggwanga lyaffe tuleke nga tulitaagudde, ng'ate gwe nange ffenna eggwanga tulyetaaga. Tewali yandyagadde kubeera mu ntaagulo nga ze tulabye mawanga amalala n'osaba kati nge Kenya bwe bafuna ku kizibu ekyo ne weesanga nti eggwanga lyabwe teryatambula bulungi. Wabula ku nsonga y'emu, Sseninde agamba nti ayina essanyu litagambika okutegeeza eggwanga nga gavumenti bw'eraddewo enkola ez'enjawulo ezinayambako abantu okulonda abakulembeze baabwe, olwo nno bakwasibwe obuyinza mu mirembe awatali kuyiwa musaayi newankubadde emivuyo gyonna. Gavumenti etuteereddewo okulonda peacefully, n'olwekyo tukkirize tulonde mu buwombeefu, tulonde tukkiriza nti kujja kubeera kwa bwenkanya. Lwaki bino mbikubiriza? Njagala tufenna tugende mu nteekateeka z'okwetegekera akalulu nga buli omu omutima agutegese ng'amanyi nti kye tulina okugenderako oba mpangudde neebaze Katonda. Bwe mba siwangudde si y'enkomerero y'ensi tuleme okutabulatabula eggwanga. Wabula ono agamba nti abavubuka ky'amaanyi nnyo mu ggwanga era nga y'empagi kwerwetooloolera ekitegeeza nti kyonna kye bakola kiba kirinyigiriza. Wabula bano abasabye obuterabiranga Uganda gye yava, olwo nno batunuulire ng'olugendo olwetambudde nga tebannaba kukyankalanya ddembe liriwo. Abavubuka njagala okubajjukiza, abamu ku bo bayinza okubanga oboolyawo tebafunanga ku mukisa kulaba bintu nsi bwe zeetambula. Naye ekyamazima tulina okukkiriza nti ku history kwe tuyigira. It is history that teaches us how we can implement or how we can move today and how we can plan for tomorrow. Kati olw'okuba nti history tuyigiriza kiwanvu, nsaba abavubuka baffe mu ggwanga bagezeeko okukkiriza okugezaako okumanya gye tuvuddewo eggwanga lyaffe. Bwe banakkiriza ekyo, deni bajja kubeera ba buvunaanyizibwa nnyo kubanga bajja kusobola okumanya ngeri ki gye banaakwataganya eggwanga lyaffe leero na ngeri ki gye bayinza okupulaningira obulamu bw'eggwanga lino mu maaso enkya. Kubanga ffenna we are stakeholders, ffenna tuba stakeholders mu nkulaakulana y'eggwanga politically and economically. Eddoboozi lya Sseninde leegatiddwako omukulu Charles Angina ng'onono y'akulira kikwekwetogaggawala giyite Operation Earth Creation, era nga naye ebigambo bye tebyawukanye nnyo ku bya Sseninde anti naye obubaka abadde na bumu bakubiriza abavubuka kwongera ku the youth should not act in criminality thinking that there is no future. I want them to be rest assured that this program of Operation West Creation will leave nobody in poverty. I repeat, will leave nobody in poverty. Everybody will get out of poverty because we have the best condition, we have what it takes to bring socio-economic transformation. Bino nno bigenze okujja ng'ekiseera ky'okulonda okwa bonna okwa 2021 kwongedde okusembera ddala era nga buli muno yabufuzi yalandisedde okukola entegeka mwagenda okuyita okuwenja akalulu akanamumazaako ssaako n'okkunga abantu b'okutambulira wamu. Ran Ssenkumba yakusakidde eggulire lino kula 44 eggulo.